obugumikiriza naffe fenyini ababukola butuwa omukisa okujjayo obulungi muffe okujjayo ebitone muffe osobola okubanga watandika amaka nga tomanyi kufumba matooke wano mu Buganda fe tufumba amatooke si bwe kiri era abaami abaganda mukazi atamanyi kubobeza ttooke aba agwanira okuzzaako kikazi tekimanyi kufumba naye bwe tukuwa obudde ne tukuteekako omwaka nekutukuteekako omwaka ogwokubiri ne tukugumiikiriza omwaka ogwokusatu munnange omwaka ogwo ogwokusatu wandiba ng'ogwira ddala mu bafumbi b'emmere ku ngwa tulina ebintu bingi bye tuyingira mu relationships nga tetubimanyi nga all we need is introduction muntu kwanjulira nsonga gye yeetaaga mu ggwe n'oteekamu obwongo n'ossaayo omwoyo n'oyiga mwana watu n'ofuukira ddala kafulu mu nsonga eyo so omuntu akola obugumiikiriza agenda kusobola okutulaga oba ajja kusobola okugyayo obukugu bwe mu nsonga obukugu bujja nnyo nga tugumiikiriza experience is the best teacher bakitugamba nnyo era basaba nnyo experience ne bw'oba osaba omulimu naye ekitegeeza ki nti oyina gy'ozze ng'obeera oyina by'ozze ng'olaba n'oyiga n'okolako n'ogumiikiriza oyina by'okoze ne bigaana oyina omulimu gwe baakugobako oyina omulimu gw'ovuddeko n'ogamba kangende ku mulala naye ebyo byonna biraga obugumiikiriza n'okusalawo okusigala ng'okyanoonya omulimu kiraga nti okyalina obwagazi obukola era obuwa service eri community yo so tukugamba nti bw'ona ogumiikiriza ng'oli muyizi for example bw'ona ogumiikiriza ng'okozesebwa bw'ona ogumiikiriza ng'oli mu business bw'ona ogumiikiriza ng'oli mukyala ojja kusobola okugyayo ebitende ebikwekweseemu kuba munda muffe mulimu ebirombe munda muggwe mulimu ebirombe eby'ebintu ebingi nyera ntera nnyo okugamba abantu nti singa weegumiikiriza ojja kuzuula nti olina ekisa kingi naye wano mu kutandika obeera n'obugobe obeera n'obuvubuka bungi olina ne options nyingi abakwana bangi wakazaala kana kamu batonda bakuzaala figo kyagirina so obeerawo ng'ogamba tebumutawaanya naye buli emyaka bwe gigenda nga gikuyitamu ogenda kufuuka omuntu ow'ekisa era tusaasira nnyo tutera okusaasira abasajja abakuze mu myaka abakyala bakuze mu myaka naye nga bakyayina enneeyisa ey'ekivubuka tawuliriza tayogera bulungi ayambala nga bw'ayagala akusyakwanakwana obuwala obuto ayina ebintuntu ebyakolebwa emyaka egiyiseeko fe tusuubira nti omuntu ayise mu myaka aba agumiikiriza ebintu eby'enjawulo nga bimufudde omuntu omulungi